Sudan nasangibwa nte mu kitubulu ku nyanja nkolako nga agirabirira okubanga nsevinga bana bato obutawugirawo n'abantu obutetirawo walo n'abantu abalala balete emirambo egifudde ne bagisula mu mazzi ne balandika okuwayiriza nti oyafudde ennyanja kumbe nga teyafudde ennyanja balese mulete ekiro ne bamusula mu mazzi wano nkuba yatonyeddewo ku makya mpaka saawa bbiri oluguudo lwawo n'ekitubulu ku nyanja n'entebe lwonna lubadde lujjudde amazzi nga amazzi gava eri mu mwala gasala ekkubo gadde n'oku nnyanja ekyo kyakoleddwa paka saawa nnya amazzi ngaluka gakendera kuva ku luguudo nga kati gakyali ku luguudo ate wano ku nnyanja sazizeno ennyanja nga nayo empewo nyingi ng'empewo yekubira ddala amazzi paka eno waggulu ku lukalu era kati saawa zino bwe mutuukidde wano kati ennyanja eno ekakanya obusungu nga bwabadde ku makya siweeri kati eri afazali afazaliko ekakanya naye obujjanyo wano ku makya oba budde bwa lweggulu amazzi gabaga kuva kuva eri wansi paka wano waggulu naye n'ekirala wano ku nnyanja tetulinawo ng'ekyobulabe tulina waya z'amasannyalaze ezo waya z'amasannyalaze bannange era tukyebereremu kubanga zitwala ku airport na mu set house masannyalaze gabaga maanyi nnyo ago ezo miti giri mu nnyanja tubali tusaba abekikwatako batuyambe bakikoleko obunnambiro nga tulina okufuna ki obuzibu kw'egyo miti gy'amasannyalaze nga bwe bagamba nti emu nebali tetukitegedde etwalite tunakimakanyize Bob Shabani mbakonfaminze nti emiti gy'amasannyalaze giri mu nnyanja zigenda kugwa mu mazzi amazzi gabalenga gatta abantu tunakyo tukozeewo ngaffe bannayuganda ne kampuni yazaba china tutandisa okuteeka obukutiya muli tuteekamu obukutiya guli omusenyu ne tubupakirawo ne tubuteeka amazzi we gakoma ne tupangawo ensawo 10-10 kuva wansi paka waggulu ne gaba nga gakwata level eya lukalu eno ku lukalu abantu we bayita era kyeki kyetutandisa okukolako kati obukutiya obwo mulimu matiriyo ki mulimu omusenyu lexan njalo banyunyula mbadde nsaba eggwanga lyaffe nga Uganda lirabe abantu abasobola okukola emirimu nga gino kati nga nzewe njikola njikola bulwa bulungi bwansi nga wolde we nkugamba ntasa abantu abazze okwetira mu mazzi muno ne nsevinga n'abaana abato abaira bazze okuŋŋa nti bagala kuwugira mugano wa mazzi sibakkiriza n'abo abantu abayolezawo emmotoka zipikipiki abo namba avunanyizibwa kukubajjawo ne sisasulwa so mbadde nsaba eggwanga lyonna lyona erinda bakati saa zino nga njogera nammwe mbadde nsaba nga mpita ku Delta TV mbere nga nsobola okuba nga nfuna ku buyambi nange bampengayo akantu akatono tuno at least oba banteeku payroll mbe nga nsobola okuba nga ndabira kino kifo kibe nga kiyonjo lwa nsonga nti gano ge maaso g'entebe buli muntu yenna ajja mu Uganda muno wano wasooka okutunuulira wasooka okulaba naye kyanaakunyo nga totunuuliddewo nga tolabyewo nga tewakyafu so bwe mbadde nsaba obuvunaanyizibwa bwa bunkwasa nze njja kusobola okulabirirawo nfune n'abakozi abalala bansobola okukwatagana nabo nga tukolawo nsigadde nze Bob Shabani entebe ekitubulo ku nnyanja.